okutandikira musaza buwekula omubaka wa buwekula mu parliament Pasco Mbabazi atabukidde abavubuka abagenda basiga ensigo ey'obukyayi mu batuuze b'omu kitundu kino. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu yalina ebikirawo. Omubaka mu parliament w'essaza lye buwekula Mbabazi Pasco akayukidde akabinja k'abavubuka mu kitundu akatematema mu bantu ankasigama ku bukyayi mu mawanga kwogatta n'okkuma omuliro mu kibba ttaka mu kitundu kino. Mbabazi Pasco okutuuka okuvaayo kiddiridde abavubuka abeeyita abakitapeleka abali mu kitundu kino abagenda abakola pulogulaamu ez'enjawulo ku leediyo ez'enjawulo mu kitundu kino nga basiga mu bukyayi mu bantu nga beekwasa nti essaza lino erye buwekula balina oddikutula ku bwakabaka bwa Buganda. Annyonnyodde nti bano bafere abawedde emirimu era nga kino bakikola olw'ebigendererwa ebyabwe ng'abantu olw'okwagala okufuna ensimbi nti kubanga bagenda bajja ku bannamubenda ensimbi eziri wakati w'emitwalo etaano n'emitwalo asatu nga babategeeza nga ebagenda okubafunira ensimbi eziri eyo mu buwumbi senga banaaba beewandiisizza mu kibiina kino. Ono agasseeko nti bano tebalina gye bagenda ttwala nsonga eno nti kubanga buno obubbi bwennyini nti kubanga era essaza lye buwekula limanyiddwa nga lya bwakabaka bwa Buganda bwe batyo nga tewali muntu n'omu ayinza ddijja ku Buganda okulitwala mu kitundu kyonna ekirala. Annyonnyodde nti bano buli we balabanga abantu bakungudde ebirime byabwe mu kitundu kino nga balyoka bagenda babayitamu nga bababbako ensimbi zino n'ekigendererwa eky'okubawuddisa nti era kino kyandivaako ekiyiwa musaayi mu kitundu kwogatta n'okwongera enkaayana z'ettaka mu kitundu kino okweyongera. Njagala okuwona nga abantu ba Bukitalepa baleme kubawuddisa. Bukitalepa yali mu kuyimusa omuliro gw'ettaka kubanga bo baagala kubba ssente kino kikwate. Bukitalepa babbi bwe bamanya sizoni nti etuuse okukungula kutuuse nga bayimuka. Saini nga wano ogenda kufuna certificate omusango twagusinze leta emitwalo etaano ofune ID kola bwoti ne bwoti sente zaffe government bw'eneezituwa tugenda kuwa akawumbi ka ssente ku mitwalo etaano. Ebyo tebifaanaganye ne bino nti waliwo abagulu obumu ani yali atunzeeko akanuuba ekinusu. Baleme kuba ba mindset kyusa obuwongo bwo baleme kuba ng'otunula. Uganda wetuuse tulina okubeera nga United States tuleme kwetemaatemamu. Ssebuufu baana ba Kintu CBS FM Emubende. Musaza Kyaddondo abatuuze be Najjanankumbi ku masannyalaze bakeeredde mu ntiisa bwe bagudde ku mulambo gwa mutuuze munnaabwe nga gulengejjera waggulu ku kabalaza ke ku muzigo w'abadde asula. Kitegeerekese nti ono abadde mugoba wa boda boda nga we tujjidde nga wano we yeetugidde basanzeewo eseppiki n'omulawo ekirowoozeseza ababaddewo nti osanga abadde talina kyakulya. Abagoba ba boda boda beesombodde okulaba ekituuse ku munnaabwe era bategeezezza nti kirabika enjala yandibanga ye yamuviiriddeko okwekyawa okwejja mu bulamu bw'ensi. Aboogeddeko ne Radio Kyabasa batubuulidde nti abantu bangi kati tebakyafa lwa kutya COVID naye batya mbeera kubasobera. Owa boda boda yetuzi era ndoza njala tetuna kutegera kyeki kivudde okwetugana yetugamba era tukanjala embeere munyizi avugira wengine nyine okumpi newe wabadasula sasa ge ya mwana yetuzi era wanikidwa no mulabba gwe kwenyine kwa yetugidde sawanga zibaddenga kumi n'emu za fulumye neye zibamu omuguba njala yebatta abantu tewali kirala naye ng'obubaka bwabadde kale alesseewo kuba tulaba wa atesseewo akasipiki n'omulawo kitegeeza abadde ayagala kawunga akawunga kaba kaganye tugende n'ekitambula mu ggwanga. Mwana embeera mbi yabunkenke tuguddemu ekikwe wano weyaba neighbor wange yennyini ta next door musanze tuzenza asoose omulaba naye kinewunkiza nnyo kuba talina buzibu bwe yaŋŋambye kuba buli lunaku adde akeera n'ampita ng'agenda ŋŋamba ŋŋenze ku byanja Prince ŋŋenze nga newaaba akomyewo ŋŋamba naye kino nkyewuunyiza kuba ŋŋenze nze mmutuusizaako amaaso n'engwa nawali. Poliisi ezze omulambo n'egujjawo nga n'okunoonyereza ku kiviiriddeko ono okuva mu bulamu bw'ensi eno bwe kugenda mu maaso. Musaza Mawokota abamu ku basomesa mu masomero g'obwannannyini mu disitulikiti ey'Empigi baagala baweebwe enkizo mu kugabira abantu abakoseddwa omuggalo obuyambi. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikirawo. Abasomesa bagambye nti bakosebwa embeera ey'ensindikagano buli lwe gutuuka ku kugaba obuyambi nga emmere. Ssentebe w'ekibiina ekigatta abasomesa mu masomero g'obwannannyini mu disitulikiti y'Empigi Zaakese Nono Faizo asinzidde ku kitebe kya disitulikiti y'Empigi mukolo gw'okukwasa obuyambi bw'emmere eri abasomesa abakolera mu masomero g'obwannannyini mu Mpigi ng'obuyambi obwo bubaweereddwa omubaka wa paalamenti omukyala wa disitulikiti y'Empigi Teddy Nambooze n'agamba nti abasomesa baswala
buli bibabira mu nsindikagano y'emmere nga ensindikagano erimu abazadde n'abayizi be basomesa n'asaba nti bwe gutuuka kuwaayo obuyambi waakiri abasomesa baweebwe ng'enkizo nga baabaawula ku bantu abalala bulijokola omusomesa omulamba so twagala okwebaza if you give us a special consideration tusiima nnyo terusobola nsindikagano z'abali abalala naye nga twagala obategeeza nga private schools in the district kitukola kyena okugata ku district yaffe y'empigi because as I talk now report gena mu office ya mushwa esobere lyasinza okukola obulungi mu district y'empigi yabadde private so kitegeeza nti private schools partly tulina kyeyo kyetugata ku gavumenti mu district mukola enjawulo twagala okusimako nalebo buli we mutu awula mutufuna ekitiibwa ng'abasomesa era gye mutuweera abalala waliyo bazadde b'abaana baffe tulinayo n'abayizi wetunasimba layini n'abayizi kitukakanya ng'abasomesa tumaliza tulekeddwa mu mayumba so mutu wa special consideration ye ombaka palamenti omukyala owa district y'empigi Teddy Nambooze agambye nti asazeewo kiro z'obuwunga omutwalo omulamba aziwa abasomesa abakolera mu masomero g'obwannannyini mu mpigi nti olw'okuba be basinze okukosebwa omuggalo gwe bamazeemu kumpi emyaka ebiri kyokka n'asuubiza nti n'abalala abakoseddwa wakwongera okubawa obuyambi bw'emmere lwa CBS nze Patrick Serugu. Okukomawo mu ssaza Kyaddondo poliisi mu Kampala eyiye basajja baayo abawanvu n'abampi mu bitundu eby'akatale k'ewa Kisekka era neyiwawo n'ebimotoka eby'omukka ogubalagala okutangira ababadde batandise okwekalakaasa. Omusasi waffe Lukenge Sharifu yalina ebikirawo. Ekiwaliriza poliisi mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala okuyiwa abasajja baayo abawanvu n'abampi mu bitundu naddala by'ewa Kisekka bye bibinja by'abagoba ba bodaboda olwali ebikedde okwekomamu ogutaaka nga balumiriza poliisi nti waliwo omugoba wa bodaboda wali mu bitundu eby'ennankulabye atomereddwa kabangali ya poliisi ebadde emugoba ng'atisse omuntu era bagamba nti omuntu oyo afiiriddewo kwe kusalawo okutanula okwekalakaasa mu kibuga Kampala nga baagala poliisi ebannyonnyole lwaki omuntu waabwe atomeddwa. Embeera eno ebadde ey'obunkenke mu kibuga Kampala ng'ebibinja by'abagoba bya bodaboda birumbagana abakuuma ddembe yewaliriza ebimotoka eby'omukka ogubalagala okuyiibwa mu kibuga Kampala naddala mu bitundu eby'ewa Kisekka era bonna abantu ababadde mu bitundu eby'ewa Kisekka bagobeddwamu ekitundu ekyo ne kisigala kikalu olwo poliisi ng'egamba nti etangira abavubuka bano ababadde beekumyemu ogutaka nga bawakanya okutomerwa kwa munnaabwe gwe bagamba nti aviiriddewo mu bulamu obw'enseno. Poliisi egamba nti etandise okunoonyereza ku mbeera ebaddewo wabula tebaagala muntu yenna ng'ate kukyankalanya mbeera mu kibuga Kampala era poliisi mu kiseera kino etandise okugobaganya abantu mu kibuga naddala ababoodabooda ababeera bakuŋŋaanye mu namba gamba ng'ababoodabooda 10 abo batwalibwa ne Nabugi si mufungize nga bayisiddwamu ne Kibooko ku lwakinaana 8 akatonyeze 8 y'obujjajja Lwasa Mayinja nze Munnabuddu Lukenge Sharifu wano Masekati agechibuga Kampala. Musaza Kyaggwe ekitongole ekya Future Foundation for Development okuva mu nsi eya Bugirimani kibangudde abasomesa mu ggombola y'Engogwe mu disitulikiti y'e Buikwe ku ngeri gye bayinza okuzuukusaamu obwongo oluvannyuma lw'okumala ebbanga eddene ng'amasomero gali ku muggalo. Omusomo guno oguli mu nkola eya Zoom ku mutimbagano gulimu abasomesa okuva mu nsi ez'enjawulo mu bugwanjuba bwa Afrika wamu n'ensi eya Girimani eyakulembeddemu enteekateeka eno mu basomesa b'e Buikwe era nga ye director wa Birige Memorial Primary School Kitungulu John Baptist ategezeza nti kino kigenda kubayamba okuzuukusa obwongo bw'abasomesa tikubanga bangi babadde batudde nga n'essuubi ly'okuddayo okusomesa lyabaggwaamu dda. Semina eno yateekebwateekebwa naye mu kuteekebwateekebwa kwayo kuliko emiramu emikulu egiyinza okuyambako omusomesa okwongera okusomesa omwana wa Uganda obulungi. Omulamu ogusooka y'engeri omusomesa gy'ayinza okukwatamu omwana ow'obulenzi. Abaana ab'obulenzi tulaba nti babeera sitaboni nnyo mu masomero naye kivudde okuba nti essira bayitadde nnyo ku baana abawala abaana abalenzi ne baba nga babasudde ebbali. Omulamu ogw'okubiri kwe kubangula omusomesa engeri gy'ayinza okuteekateekamu omubiri gw'omwana gube nga gweteeseteese bulungi okuyiga. Omulamwa ogw'okusatu kwe kubangula omusomesa okulaba nti ayambako omuzadde okumutegeeza obuvunaanyizibwa bwe mwana. Ebyo nno bitwesibyeko mu kiseera kino eky'omuggalo masomero bagenda okugata nga waakiri ate omusomesa owango gwe ssaabukaawo nga beeteeseteese okusisinkana abaana mu kibiina. Baba mu kubasomesa abeetabye mu musomo guno bategeezezza nti kino kibayambye okubazzaamu essuubi nti kubanga bo babadde n'ebyokuddayo okusomesa si bye baliko.
ze bafira wala abe asomesa kuko Konjeru Boys Primary School musomo guno nzengo omu subira okugufunamu omuganyulo okusoka kuzukusiza obwongo bwange kuberanga neyongera okugata kwekyo kyembadde manyi. Lotale kilabwe yeruka ya mu district ye Kalungu musaza Buddu edukiridde abaana abaliko obulemu mu kibuga kino ebawadde obugaali bubayambeko ku byentambula. Obugaali obuweereddwa abaana bano abaliko obulemu buweerera ddala mukaaga era bubakwasiddwa meya w'ekibuga Luka ya Tamale Chazi saako president wa Lotale kilabwe yeruka ya Rotarian Katerega George William nga babu bakwasirize wali kunachide Gala Gardens. Meya wa Luka ya Rotarian Tamale Chazi omu ku baumya omutwe mu kusakira abaliko obulemu obugaali buno ategeezezza nti Rotale yeruka yasazeewo edduukirira abaana bano oluvannyuma lw'okukwatirwako embeera abaana bano gye bayitamu n'asaba abazadde saako n'abalabirira abaana bano okulabirira obulungi obugaali buno obubaweereddwa. Olwaleero tusobodde okuwa abaana obugaali obw'abalema so si n'abaana bato twagala tuyambe ku baana bafune entambula abasobola okugenda mu masinzizo babatwaleko abagenda mu kusoma basobole okugenda okusoma ate nga buli omu ayina obuvunaanyizibwa okulaba nga ayina kyakola eri abo abatayina busobozi bumala tufaayo nnyo okulaba nga tuyamba ku bantu ab'enjawulo okufuna ebyo bye batasobola kwetuusaako ne olwaleero tubadde ba mukisa nti abaana abawerako tubawadde obugaali ne babutambuza tukubiriza abazadde okufaayo nnyo kulanga obugaali obwo babuddaabiriza balina ensobi ze tuyigidde ku bakansala baabo ababalema kyantu bwe babawa obugaali babye babawadde tebafaayo kubiddaabiriza. Nalubwama Juliet Mabikke nnyini ntebe wa Kadife ekibiina ekirabirira n'okubudaabuda abantu abaliko obulemu nga bawangala n'akawuka akamukenenye Kalungu yeebazza Rotary Club y'e Lukaya kyokka n'asaba abazira kisabala okudduukirira abantu abaliko obulemu mu Lukaya naddala mu kiseera kino nga bakoseddwa nnyo embeera y'omuggalo. Nakwebaza aba Rotary b'e Lukaya okudduukirira abaliko obulemu n'obugaali kubatwakyalako okko ne tubabuulira omulanga gwaffe ne batukakasa nti bajja tuloobingira naye nebaza pulezidenti w'ekibiina nebaza Insta Tamale Charles kuba ya connecting ku ba Rotary e Lukaya naye nembasaba bayongere okutwetakira obugaali emiggo n'ebikozesebwa ebirala ebyabaliko obulemu kuba mu Kalungu tukyabyetaaga. Embeera y'omuggalo yabayisizza bubi olw'ensonga nti era abaali bakola bali bakola emirimu egya bulijjo timwalimu abamu nga batungira amasomo mero engatto ngoye bichi kasito okulozinga amasomero n'asigadde obakoze eki obakulozinza ate government bwe yavaayo okuyamba yayambako bali mu municipality naye ate nga next town council zaizeetaaga obuyambi obwo. Okukomawo mu ssaza Kyaddondo enteekateekezo okukola oluguudo olwa Najjanankumbi Busaabala zizzeemu kigoye weezinga oluvannyuma lw'abamu ku bakozi okuzuulwamu ekirwadde Lumiima Mawuggwe olwo n'emirimu ne giyimirizibwa. Oluguudo luno olumaze emyaka n'emyaka nga lukaabya bannansi amaziga lwatongozebwa omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa nga 3 December omwaka oguyise e Busaabala era lwakwasibwa kampuni ya China State Construction Engineering Corporation luzimbibwe ku nsimbi za Uganda obuwumbi 258 mu bbanga lya myaka 3. Avunaanyizibwa ku byempuliziganya mu kitongole ky'ebyenguudo ekyayunula Alan Sempe bw'ategeeza laadiyo eno nti emirimu ku luguudo luno gyakuddamu okutandika mbagirawo ng'abalwadde bawonye n'asaba abatuuze b'ekisaabala obutateekawo mbeera ya bwegugungo olw'embeera eno. Ey'omubaka wa Makindye Ssaabagabo mu Paalamenti Manuel Kikozisa Jali Abeene nga y'omu ku batandisi ba pulojekiti y'oluguudo luno ategeezezza nti baliko we batuuse mu kukozesa abaali bakyasikatidde okusembe kuno ku ndagaano okukkiriza oluguudo luno luyiteko mu ttaka lyabwe bw'atyo n'asaba abeetaaga okukwasizaako okusengula bizinensi zaabwe ez'obulabe ng'amafuta bakolweko mu bwanga. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda katugamalirize na Gana ag'e Buddu ng'akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Matayas Mpuuga Nsamba adduukiridde abatuuze mu kibuga Masaka abakoseddwa omuggalo lw'ekirwadde Lumiima Mawuggwe. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikirawo. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti w'ekitiibwa Right Honourable Matayas Mpuuga Nsamba aganye okudda mu lya zirindabo olwange
akute tani tani z'obuwungu bwa kasooli n'azigabye abatuuze mu constituency ya Nyendo Mukungwe mu kibuga Masaka abakoseddwa ennyo omuggalo ogwava ku kirwadde kirumima mawugwe COVID-19 nga kati tebakyakola bajula kufiira mu mayumba gaabwe olw'enjala. Owekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba era nga ye mbaka wa Nyendo Mukungwe obuyambi bw'emmere omubadde ne sabbuuni ow'amazzi ow'okunaaba mu ngalo abuyisizza mu mmeeya wa City Division eno eya Nyendo Mukungwe Owekitiibwa Mulindwa Michael Nnaku Musana era ng'ababufunye mulimu ba makanika baddereva ba loole n'abaali bavuga takisi naddala ku luguudo lw'omu Nyendo okudde Masaka wamu n'abalala abeebazize ennyo omubaka waabwe okubayiyiza ekyokulya ne bagamba nti akasente ka Nabbanja baakoma kukawulyako buwulizi ku leediyo ya CBS naye tebaakafunako. Ssentebe era mmeeya wa Nyendo Mukungwe City Division Owekitiibwa Mulindwa Michael Nnaku Musana agambye nti abavubuka bangi amakanika baasalawo kati kufumba buugi bwe basiibirira ng'ate abalala basiibira ddala njala. Tugabye obuwungu obuwera ddala ttani ttaano ng'amakanda tugasimbye mu kuwa abamagalagi kubanga twategeezebwa abakulembera amagalagi nti amagalagi agamu abantu baasalawo bafumbenga obuugi mu galagi abaana abavubuka abakoleramu banyo ku buugi olw'embeera eriwo nga akasente katono. Abavuga loole mwe bali mu pakisi zaabwe naye emirimu era gyakendera mitono awo tusazeewo okubawa ku buwunga. Kyokka bano abafunye ne beebaza nnyo omubaka Mathias Mpuuga Nsamba olw'okubalowoozaako. Tomusange Kayinja. Webale nnyo omusasi waffe Tomusange Kayinja. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.